Karaba ADF mu mwezi gw'okutaano balumba essomero Kasese ne bata abaana ne bata n'abantu abalala bata abaana b'essomero n'abantu abalala ba civilian naye abajasi baffe ba UPDF n'ebitongole ebirala birwanira dembe gyebiri bibanoonya abamu bibase n'abalala bakyali muno naye batonotono nyagala kwebaza President Museveni ne President Tshisekedi we Congo kubanga bakiriziganya nti amagye gaffe ga UPDF na ge Congo gagende mu Congo ganoonya abayekera abo abasinga babase naye ate wakyalimu batono abaduka e Congo ni baje Uganda we balumba motoka yabalambuzi at least amagye gaffe gatako nga wawedde ennaku nga musanvu batako bayekera babiri ne bakwata kunoomu bwe bayita njuvu naye ekibinja kya njuvu ekyo bali ng'abantu 11 so omunana akyalimu nayo ate ababiri babase juzi wano e Kamwenge so kati ndowooza bali nga mukaaga kati jo balumbye ekyalo mu Kamwenge ne batamu abantu yagalaka kasaba na Uganda ndi engambi zaffe z'amagye zibanoonya ate Bannayuganda babere bakakamu kubanga tujja banoonya ate tubate oba bwe tunabakwata tubalete mu mbuga z'amateeka mubere bakakamu mugende mu kujaguza Christmas nga timuyina wasiwasi abantu bona kubasaba banagenda mu kyalo fabagenda mu kyalo okulya Christmas n'abantu baffe ndi endambula muvuge mpola timuvuga speed enkwegaliza Christmas nungi ate n'omwaka ogujja omulungi fena kimanyi bwe tunatambula n'obwegenderevu tujja kutuuka ku mwaka omupya.